Mivule ku bagole yefula bereje. Kubanga abagole bwe babanga abangi. Filimu ekwata ebifaananyi neggwaako nga yere kimuwemula kumalaga na sura bunasuzi nga tanna kyakwasa. Kyokka ng'asemberedde abagole era n'abantu abazze ku mbaga bamulabye nga bw'akwata ekifaananyi. Mu birungi nga bamutabula bibi, Lumu Mivule yali yeekeja anoonya ebbanga eddungi w'ayinza okumalira obulungi abagole mu kamera ye. Bwe yagenda dda ekyennyumanyuma, yagenda okwejjuukiriza ng'ebbibiro kwe yali alimazeeko. Yefuula bwefuuzi n'ayiringita okugenda okukakkana obulungi ng'ali wansi mu lusalosalo ebbibiro gye lyakomanga. Agenda okusituka okwekebera nga takyafaananika. Gaalubindi ze zaatise, kamera ye eyatise akalawuli. Bwe yeekwata mu nviiri okulaba oba oluguudo lukyali bulungi, musajja watu kyamubuukako anti enviiri zonna zaali zijagaladde bujagalazi ng'ebyoya by'ekivu. Omulabe waffe omulungi tukwaniriza ku Pal One Extra. Tukomyewo nate n'akatabo kaffe Basajja Mivule. Amannya ze Medi, ndiye munange William aliko kamera, tuzze ne Mwami Kibuuka nate n'akatabo kaffe kano. Mwami Kibuuka, tusaba otujjukizeemu ku muwandiisi waffe. Omuwandiisi Solomon Mpalanyi. Solomon Mpalanyi. Yatugendako. Kadde waffe yawummula. Naye muwandiisi yasigala mulamu. Kubanga bwe tulaba ebyo bwe tusoma ku byawandiika bibeera ng'ebi ebikyali nga bwe tubiraba. So yetusigala tukyamujjukira. Kale tugenda mu ssuula yaffe ey'omukaaga. Ey'omukaaga. Yitibwani? Kaakyama Mamera. Okay, kale tugende maaso ssebo. Ewaawo. Mivule nga suuse yalwawo okusalika ku kyalo. Era ebiseera ebisinga yabimalanga ne kitaawe nga bakola mu nnimiro ko n'emirimu emirala. Diba yabuulirira nnyo mutabani we n'okumunenya olw'ebintu ebibi bye yakolanga. Kyokka ebyo byonna omuvubuka babimubuuliranga we yabirekanga. Diba oluvannyuma yayagala nnyo mutabani we abe muntu mulamu era owo omugaso mu nsi ye. Kyokka ekyo yali takyayinza kukituukako kubanga yali awaganya dde bulala anti ng'akaakyama Mamera tekagololekeka. Diba yafumiitiriza ebintu nkumu nnyo naye nga buli kyalowooza tekimuyamba. Oluvannyuma kw'okuggirwa ekirowoozo eky'okwambaza mutabani we n'okumuwa buli kalungi konna omwana ke yali yeetaaga, nga Diba asuubira nti ekyosanga kyandiyamba omwana we n'atereera. Naye omukulu gye yakoma okusaasaanya ensimbi n'omulenzi gye yakoma okufuuka omusege. Engoye eza buli kika kitaawe zeyamuguliranga zeyamuyamba nnyo okweraga n'okuba omulenzi asinga amalala ku kyalo kyewaabwe mu kiseera ekyo. Abawala ab'ekigero kye ku kyalo okwo n'ebirala ebiriraanye baali bangi. Bwatyo yavanga erudda n'alaga erudda nga buli wazza eriiso alina gw'alabako. Abaana bawala kye baakulira kasita omuvubuka yeeraga ng'abassaako omwoyo muntula okusinga mu njogera wamma ggwe nabo ne beesowolayo. Mivule okwo ye yali omuvubuka alabwako ku kyalo ate nga n'ensimbi alina. Buli muwala yasalanga amagezi aganamusobozesa okutuukira Mivule wakiri era abeeko kyayogera naye. Abamu bamutoneranga ebintu naddala ebiriibwa n'ebinywebwa ng'omubisi, omwenge, omunaanansi leero nga buli omu bwe yalabanga. Abalina talanta y'okuyimba abo ne bakola gwa kuyimba buyimba obunyonyotuvu mwe bawaaniranga Mivule n'okutambula
natambula nga akyamiriddeko oludda n'oluusi n'awenyerangamu ng'omulema. Amannya ge baamutuuma mu kiseera ekyo singa gaamukalako gonna kyandibadde kitalo. Abaana bawala baasooka ne bamuyita mwogeza ddembe. Olw'okuba bwe yabanga ayogera nabo ng'ayogeza ssimbo nnyini n'okwegonza eby'ekitalo. Bwe baalisalangako olwo ne bamuyita mwogeza. Eryo lyamala kaseera buseera ne lizikirira ne bamuyitiranga mwambala mpanvu. Erinnya eryo lyamutuuka kubanga mu kiseera ekyo nga tava mu mpale mpanvu n'amasaati ag'emikono emiwanvu ge yasibiranga mu biseke bulijjo. N'eryo okuliyimpawaza okutuukana n'omulembe nga ye mwambala. Mivule teyalwa n'agula ettaayi gye yasibanga buli kawungeezi ng'abadde aliko w'agenda. Yagisibanga n'agenda ku mbaga era ne mukwabya ennyimbe. Ate n'agiteekangamu bwe yabanga agenzeeko mu ssinzizo okwebaza Omutonzi. Abawala olwalaba ekyo ne batandika kumweyitira musiba ttaayi okusalako amangu nga ye musiba. Babavubuka banne be yasanyukanga nabo mu bifo omwatundirwanga ebiriibwa n'ebinywebwa baali bamukazizzaako lya muloodi kubanga yabeeranga n'akavangata k'ensimbi ez'empapula kwe yatoolanga okusasulira bye babanga baweereza mukama waabwe Lubuto. Mivule yalinanga eŋŋombo ye ey'okuddamu banne nga babadde bamwebazizza olw'okubagulira ebintu. Agamba nti temwebaza nze wabula ensimbi yakoze ebyo. Eŋŋombo yagikozesa akaseera katono ne batandika kumuyita Nsimbi kyokka eryo teryakala. Mivule yafubira ddala okwegulira ebyambalo ebirungi na buli kalungi konna akasanyusa abalabi. Lumu yali atudde ku kabaawo ku kifugi ky'edduuka emukono basi yali eva ejjinja ng'eraga e Kampala n'eyimirira awo kumpi ne we yali. Amangu ago ne muvaamu omuvubuka Mivule gwe yeegomba ennyo olw'ennyambala ye. Omuvubuka yali ayambadde engatto za malachi myufu ali mu mpale empanvu ya mwoto n'essaati ya bululu okwo ng'asuddeko essweta eya kitakataka ey'emikono emimpi. Asibye ettaayi myufu nga na neegalubindi ku maaso n'essaawa etemagana ku mukono ng'akubye n'oluguudo mu mutwe. Omuvubuka yamala akaseera katono nnyo ebweru n'adda mu bbaasi kyokka Mivule yali amwekaliriza nnyo. Waayita bbiri ziti Mivule n'alaga mu Kampala. Yagenda okudda ng'amaze okwegulira kamera aguze galubindi n'essweta eya bbululu n'essaawa ey'oku mukono. Kasita yamanyanga nti mu kifo gundi waliyo embaga ng'ayambala n'atonnya mmooli nga kamera ye mudda mu nkwawa nga sagalubindi ze ku maaso nga byolera. Omuvubuka akyaziranga kulaba ku bagole nkugambye neyetala n'akiraka akataayi ku nswa. Yagendanga n'adda n'abadda mu maaso n'apasula akapeesa. Naddako emabega katono n'afukamizaako okugulu kumu awo nawo n'alasa. N'abasemberera kumpi ne yeewetamu katono n'anasula akantu ke. Mivule ku bagole yefuula bbereje kubanga abagole bwe baabanga abangi firimu ekwata ebifaananyi n'eggwaako nga ye tekimuwemula kumala ganasula bunasuzi nga tannakyakwasa. Kyokka ng'asemberedde abagole era n'abantu abazze ku mbaga bamulabye nga bwakwata ekifaananyi. Mu birungi nga bamutabula bibi, lumu Mivule yali yeekeja anoonya ebbanga eddungi w'ayinza okumalira obulungi abagole mu kamera ye. Bwe yagenda dda ekyennyumanyuma yagenda okwejjuukirizanga ebbibiro kwe yali alimazeeko. Yeefuula bwefuuzi n'ayiringita okugenda okukakkana obulungi ng'ali wansi mu lusalosalo ebbibiro gye lyakomanga.
agenda okusituka okwekebera nga tekyafaananika. Garubindi ze zaatise kamera ye eyatise akalawuli bwe yeekwata mu nviiri okulaba oba oluguudo lukyali bulungi musajja watu kyamubuukako anti enviiri zonna zaali zijagaladde bujagala zinga ebyo yali ekivu. Mivule bwe yalaba bwe yalalama okutuna gye yava amale ayiringite ng'entengo ng'abantu bavudde ku mugole batunuulira ye okulaba gy'akomye. Bwe yasituka yadduka misinde yogayoga waabwe. Mivule yakola ebintu bingi nnyo ebyokweraga. Bwe yagendanga ku mbaga ekiro oluberera yeesimba bwesimbi ng'omuti gw'essimu nga tayagala bukindo mu ngoye ze bwefunyefunye ng'atudde. Yayagalanga nnyo okuyimirira okumpi n'ettaala ennene ezipikibwa buli muntu asobole okumulaba. Era awo weyanyweranga sigala kaali oluusi ne soda bwe yabanga waali. Mu kiseera ekyo omulenzi weyasalirawo okuva ku kyalo agende ku kibuga e Kampala abeeko eyo ne ssengaawe. Ne ku mulundi ogwo diba teyeekunya ng'awa mutabani w'ensimbi kyokka ne yeerabira nti sekawuka kaali kakulumye. Diba okugenda okubuulira kuzirobola ng'omulenzi bwe yali agenda ku kibuga ng'esigadde ennaku bbiri zokka. Zirobola bwe yabiwulira n'asongoza omumwa n'agunyoola agunyoola n'okugunyoola nga bw'atunudde waggulu ng'akyamidde n'ensingo. Kirowoozebwa nti singa mukazi wattu yayasamya akamwa okwogera mu kiseera ekyo yandyogedde bingi naye yasirika busirisi ng'atayagala kuddiriza mwana we Kalimi na kunyiikaaza bba yali amaze okukkiriza omwana okugenda. Naye nga zirobola teyayagala mwana we kugenda ku kibuga mu kiseera ekyo, zirobola essungu yalisiba ku mpagi andi kyazze. Mu bbanga ettono eryo eryali lisigadde omulenzi asitule, nyina yamuteekerateekera ebintu bingi eby'okugenda nabyo mu kibuga. Ku walujjo gwe bagamba nti takalanga bibye akalanga bya banne, yasiikako entungo, ebinyeebwa, emberenge, ebyo byonna n'abisiba wamu mu tulimu. Ebyasigadde olunaku lumu omulenzi agende, nyina n'awanula obutunda, emicungwa nabyo n'abimusibirako. Omwoyo gw'okuzaala guluma bubi. Zirobola yatandika okuyongobera ng'alaba omwana we amuvaako. Akawungeezi ng'enkya Mivule lw'agenda, nyina yamuyita n'amuzza eyo emmanju w'effumbiro n'atandika okumubuulirira ng'ate nno mukazi wattu bw'akaaba. Yagamba mutabani we nti, "Mwana wange ogenda mu kibuga. Naye ekintu ekikulu ky'osaana okusangako ennyo omwoyo kwe kusala oluguudo. Omalanga kutunula ludda na ludda n'olaba nga teri kidduka kijja n'olyoka osala." Awo Mivule n'asekamu. Kyokka nnyina ye n'akaliriza nti, "Toseka mwana wange. Abantu bangi ate bannakibuga ddala. Emmotoka zibakoona ne zibabetenta emitwe. Andi n'olugero oluwulira nti, ekibuga kitta nkimanyidde n'ennyanja etta muvubi." Ebyo leka mbirekera liiso ddene, yaalimanya ne ky'oteerabiranga nti akateeyanira kafa omutego. Ensonga endala Mivule. Ogenze n'onywa omwenge n'osinga ne bajjajja bo abaafedda, naye ng'otuuseeyo nkusaba ogukendeezeeko oleme kuba munywagwo waddanga. Bw'oli esalako okunywa ennyo omwenge olisobola okwekuuma obutalwanalwana nga bw'obadde okola eno ewaffe mu kyalo. Ojja kusanga abavubuka ab'ekigero kyo naye nga bomyokoola abomyokoola bagenda batomera buli kafuuyi bawunya ku buli kagendeko.
Kasta oliba kwana nobe manyiza oliba wesimide wekentana echenkomerero we kumanya abakazi bo mubivuga mwana wange abakazi banachibuga tebazanya tebawena bakala nyamaso teli bato teli bakulu oyinza okusanga omukazi omukulu lero kangambo omukadenga nga jendi eno nga yekanikiridde yekapise enna ayogeza manyi ng'omwana omuto ha lero nze mwana wange sina na kyeŋŋamba byonna kambirekere nanyini gulu atasabwa kyamaanyi yaba akukuuma obudde bwe bwakya Mivule n'akuŋŋaanya ebintu bye byonna n'abikkatira mu ssanduuko ye ekyuma n'abimalira mu bulungi akasana kaali kavaayo kati omulenzi n'asiibula nnyina Zirobola yagaana okuva mu nju yayima omwo mu n'asiibula omwana we n'asigala ng'akaaba essaawa zaalinga musanvu omuvubuka n'atuuka ekibuye Sengawo bwe yayisa bwatya amaaso mu ddirisa yagasimba ku mutabani we enduulu n'akubanga eyali ayingiriddwa abanyazi mukazi wattu afulumye ayaniriza essanduuko agyebagazze bayingidde mu nju nyoge era dde ameze ku mumwa ebyolwaggwa omukulu n'asomba buli kaakulya konna akali mu nju yasooka micungwa egyali egy'okunywera ku mmere kuba ekyemisana kyali kiri kumpi okuliibwa mwana menvu busukuti nabwa buleese n'ebindaazi omuvubuka sengaawe yamujja wala ani buli kebamuwanga ng'akabuusaawo olaba ne butto n'obutto obwava ku mandaazi ne bumusigala mu ngalo yabukombako olw'okubanga omulenzi yasanga emmere yayidde edda yali akuttamu emmere olwagissa mu ddiiro na Mivule n'aggwamu amaanyi kubanga bwe yagitunuulira n'atunula n'abaana abaali ku lujjulo nga talaba kyagenda kulya okuggyako okwegayaaza obwegayaaza naye nga bwe bagamba nti ekibaawo kye kimala yanaaba mu ngalo n'ali akamere ke baamuwa era yasooka okumalawo amangu ago ne yeebaza ssengaawo okufumba Mivule yasooka ne yeewombeeka ng'eggole eriri bejjombi okumalira ddala wiiki namba nga ne mukoddomi we n'amwewuunya okuba omukakkamu atyo naye ng'ebintu bwe biteebulizaayo mu wiiki ey'okubiri omulenzi n'atandika omuze gwe ogw'okupekuka ku kyalo ku muliraano ebbali we waali omulenzi gw'otoyise naye eyalambuza Mivule n'amulaga buli kawonvu n'akagga buli kasozi n'emitendera ekibuga kyennyini Kampala baasooka ne bakissa kasiiso ow'endali kasiiso omukukumi ne basooka balambula ebimu ku bibuga n'ebyalo ebitonotono ebikyetoolodde baasooka ne batambula Kibuye yenna bamwebulunguliza bakutte katwe webataatuuka nga mpozi waaliwo seŋŋenge bazzaako ndeeba enalukolongo awo wonna balambuddewo baaba olubaga bagenze erungujja bakomyewo emmengo n'enamirembe bamuzingiddemu okuva eyo bazzaako naakulabye baabo makerere eyo nno gye baakoma ne balyoka balambula kisenyi yenna Mivule yekkaanya nnyo ebitundu mwe yayitanga era oluvannyuma yeebaza nnyo mukwano gwe olw'okumuzibula amaaso ne baali bakyasalika batyo mukwano gwa Mivule n'afiirwa kitaawe yabeeranga ebutenga mu Buddu omulenzi bwe yagenda ku by'olumbe teyadda Kibuye okay. Kale esula yaffe ey'omukaaga bagiyisaani esula ey'omukaaga bagiyise akakyama amamera
kali tulabye ebintu bingi mu katabo kafe ano gwe yakatwe yungako tulina katabo kafe basajja mivule kabera obuli lwa kusatu onako lwa kusatu buli week tuba tujane sura empya ne kitundu tundu ekipya kubanga olumu tukwate sura bili kisinzira obugazi bwe sura dere yo je tutambude nayo kale mwami kibuka waliwo ebigambo byetu ulidde ng'enkola yaffe weri tuba twagala bituyitire mukko katono katono sekawuka kali kakulumye kubanga wano tulabanga zero bola ibamugamba nti mivula yagala genda mu kibugo bagenda mu kibuga yatunula eri kubanga ye batugamye nti ye akimanyi bulungi nti sekawuka kali kakulumye kitegeeza ki kino kuba tukiwulira nnyo lugero olutulabula okwerinda ebintu ebyali bitutuuseeko akubuka bali batu tuliziza mu makulu obwondi mu kutegeera kuno okwa bulijjo mwe luwulirwa bagamba sekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okadduka singa waliwo oba ensolosozi nga yali ekulumyeko emanyi ensolosozi bweruma n'oddamu bw'oddamu ogiraba togyesembereza gwaga nyininyini gwojiwa ekyanya yali ennumyeko ndikakati bwabanga yali yagendako emityana ewa kitaawe bakalu bakubanja kakati wamanya ebyaliyo engeri gye yadda kakati ate mu kiseera kyekimu asabye kugenda wa mu kibuga kuna ayingidde ekibuga alumbye ekibuga wano ekibuye wano kakati awo zirobola yagamba olaba biri byali mityana hadi sinabaji mchibuga wakati era wande seka ukakali kakulumye bokalamu okola ki kalamu okanduka ye yero yali akulembeze naye nate yagala ku wakanya nnyo mukuru munne naye nache sigaliza mulinga kame nanyolo mwe najira natulo mwe speaking single nga kya kuogera talina kali wano tulabye nga zero bola za mivule emanji w'ekiyungu namubulirira enkola eno yalingawo naye kati tetukyagiraba omuzadde yenna yenna ndowooza yandibadde nga funayo akadde nayogerako n'omwana kati mivule naddala nga waliwo omutendera gwayingiramu mu bulamu bwe bwabeeranga ali mwana akulidde mukono eri kyaggwe obuddeeko ekyaggwe n'agendako esingo kakati alumba kibuga kya ddondo kakati embeera gye yali ayingiramu n'okusoomoozebwa okwalimu yali ano muteekateeka kyobulabeera mubuuliridde namugamba nti okusala ekkubo sooka nga n'otunula erudda eno n'otunula n'erudda eri n'olaba nga teri kidduka awo n'osala namulabula n'okunywa omwenge naye wano badde okunywa n'okusinga ne bajjajjaabo naye gukendeezeeko kubanga omwenge ogwo gwe gubadde gukuleetera okulwanalwana n'agenda ng'akola ki amubuulira kugamba waakiri agenda okusanga ebintu ng'ebyo nga yawulira yafunako kukulabulwa bagamba ndi mugezi nga mubuulire kakati namubuulira ne kugundi kuba ekyalo bagenda okusanga ekyala alinga nze naye kapika so mu lugero lwaffe luno lwe tutambula nalwo tulanga ebyokuyigamu bingi tulanga n'abazadde bategeeza kyandibadde kikulu yalibadde kirungi era kyansonga omuzadde okutuuzaako ku mwana wo n'omuzaako bali n'obaako by'omugamba kati bwolaba abaana bazadde bameka nti ng'omwana okusomanga kugenda kutandika nga nkya taamu etandika n'obatuuzaako awo nibanaye mugende mukola bwe muti kola bwe muti kyova olabanga osasira abasomesa kubanga bajja ne babaweereza abaana abatali babuulirire balowooza nti omusomesa yagenda okukola obuvunanyizibwa bwo ebeerabira nti omusomesa ye ogugwe gwakumuteekamu bino eby'omu kibiina okusinga naye ebirala byo muzadde yanubbi kola empisa neeyisa muzadde yanubbi mwekiri kuba ne mbazadde bano nzijjukira
twali tuchali kusomera. Ne batugaa nti waliwo abaana ate nga kituufu waliwo omwana nga adabuzi wakane peni gye bataamuwa emboko n'enyo. Naye nga waliwo aleeta n'omufali soso. Gwe omuzadde omwana tewamugulira ngatto za canvas ezo. Akomyewo nazo. Lwaki omubuuza nti zaani ezo? Era gumuga yateeka awo naye yazimwolezaako n'enkya. So nga ate omulala azikugobyera gamba zizzeeyo tezisulawo wano. Kati ebyo baana balina okubeera nga bakola ki? Babuulirwa ki. N'omwana okubwana oba omuwala ng'agenda mu bufumbo. Era naye abayitaagwa okwesibwako mu gundi. Bagenda babuulirira abawala bokka. Bakuyita kuvuma, avuma omugole. Naye abalenzi balowooza nti babalenzi babeera n'obumanyi obwengi. Ne bamuwulirira omuwala n'agenda agwa ku ddenzi. Nga liri ku bikukisaana wabeerawo basenga babeera bavuma eri omugole omuwala. Ne bakkojja babakolemu omulimu awo wakiri bantu babeere nga batuukanye. Okay, mwami Kibuuka, wano tulabye nga batugambye nti Mivule we yatuuka ewa eno gy'abadde azze ekibuye. Basooka kuyita mu bibuga ebiri ebbalibbaliko katwe ebiki ebyo ne bagamba nti ekibuga bakisakasiiso owendali kasso mu kukumi. Eno enjogera bakisoko. Njogera nti owendali kasso mu kukumi. Kati erimu okubalateba mu bantu. Owendali ye muntu nga amaaso ge gali twisted mu kosima bwe bayita mu luzungu naye kati nga gw'oyinza okubeera ng'oli wano naye nga bwe ntunudde wano nkola ki kakati owendali atunula wali naye ng'alaba wali kakati obeera wali ng' okukuma ebintu byo gwe samayindi ni wandali nga ng'olaba ntunudde eri kumbe nze nkulaba buli kyoyo kyonna ky'okweka nkiraba nezirika naye ngamba kusse akasiiso owendali kasi omukukumi omukwesi w'ekintu yali mukukuma obaokulaba otunula oli wano naye kakati ye atunula wano bwati naye nga ye amaaso galaba wano. Okay, so kyekyo kale tulabye nga Mivule yayambala n'atonnya mmooli. Okutonnya mmooli kuno kwe kuki tukiwulira nnyo nga kyogera. Okutonnya mmooli kikozesebwa ku muntu n'ayambala n'anyuma. Anyuma. Ekisoko ekyo waliwo ekisoko ekirala kigamba nti waliwo mwambala mutonye ebisoko ebimu birina ennono akati nga ku mutala kirwanyi. Nga waliyo omutaka omutaka mwambala butonya ng'ayambala nnyo n'akola kina mulaba ng'anekandikanye akali bagamba nti mutaka oliwo ekirwanyi kitegeeza nti bagambi nti oliwo ekirwanyi mbategeeza nti oyambadde n'onyuma ze bagamba nti atonye mmooli. Bannange ebintu bino twebaza nnyo abo abatuweereza obubaka nga basiima bye tukola naddala mwami Kibuuka. Abantu banyumirwa akatabo kano. Era aba batonotono be twakafuna bebo bagamba besunga olw'okusatu olujja. So tukwatagana olw'okusatu olujja nsigadde nze mediko palwa extra tubadde ne mwami Kibuuka nga William yabadde ku kamera akumata akumira mpeera.